Namula kumwana wa, seri, wa, wa Mary Butter. Sorry bambi mwise Serena Butter mirundi ya vidi. I think it's because of the butter thing. Na ye abubevana babwe edaba vudeyo. Strongly, wabamu manye gati tenjagala po Mary Butter. Kwa gala nyo mkwano, edaka rejeyo ya mani nyo. Babambu uziza kuchokwa gala tata omwana. Mbele chuse mwa basaji abasinga mwiniza nyo abachala bano. Anegwe na abachala balunji be mwiniza na mwomuchi susa. Tebu omala neba kuyaya no gamba. Yes, nga nagumira gundi. But anyways, mbele wetu wewe tambula. Tuina kagundi kwa Muzeeyi wafe. Tony Mbaziro weda Gambuuze. Mwagala nyo wafo wa CBS. Angambia tasho Muzeeyi aliwa. Wamutu subi za wano. Muzeeyi no tuina mganda wafe ya mugudeko. Na tubulida ensonga. Elabi yali ayogera dala omugenzi. Echamuta abuenzi. Obabu tayamba la mupira. Na tugamba ina ina mwezo. Baba watuwa inzo kwa sigane mirimu jabwe dala. Ngebio vya bintu vyo yogera. Bana mbade mchisusa. Echaso omugenzi. Kuchiringa na ba big boys ku Christmas. Banji nyo bambi na bafiride mu Christmas lwansonge bya masanyo biba tutenyo. I really hope tusabire myo jaba genzi. Anamu abachali abalamu we tuba tunyumirwa ku fast nchimanyi mbanji muja nyumirwa. Atunyumirwe no wegendereza. Bobo onywa don't drink and drive. Never do that by the way. It's so wrong. Atunyumirwe responsibly. Omuzeeyi avude na tugamba ati ebyo mugenzi. Mwe binje bye muze mwogera ku social media. Abya mutuka koda. Na ya tebambi sibi gambo bye. Era tasobola kubyogera ayagala nnyo mulimu gwe nawe ko mwewulireko mu ka clip kano. Kukubela honga azika uroku manyeli kumpe kwebi wadiko noreche kontifisa wango mtungu wakaba death akine death is inevitable okufa teka noreche nange nda kufa sende zikoma norela homu kufaku noreche mundishirize nga kujomba tu seko ya unijo ya watu gambe nishu gwenche watu gambe nishu ya yomuku awanga wanda afika. My God, oyo nabadde Muzeeyi gwe tubadde tunoonya nsuubira Tony Mbaziro osanyusemuko okubanga ate omulabyemu waliwo ng'ambye tasha akavira akokeeko ake tukoze olwaleero wabula ate Muzeeyi oyo bambi yatrendinze nnyo n'atusukkako naffe ne tugamba tulina okubanga ate tumubatuusako anamwe mumulabeko be bamu ku bantu abatrendinze nnyo ku social media wiiki ewedde ne wiiki eri atumwagaliza Christmas n'omwaka omujja gumubeerere gwa mirembe era nsuubira kino kigo bedede n'abaana be batrending paka nga te bakifunamu ondowooza akatonda kye yasazeewo ku nsonga ze zimu omukulu Edi Meza ya mumanyi nti ba big boy.